Dokubera ya kasandali embere gambi dokubera ya wonkenke ya komye wadda wakati wa government ya gwanga lino bera egambi dokubera ya kasandali egambi dokubera ya wonkenke ya komye wadda wakati wa government ya gwanga ya Rwanda ne government ya gwanga ya manyidwanga ya Democratic Republic of Congo chigambi dokubanti Congo yonge dokuyungula abawanfu na bampi kale no munafe abatuliriza ku mubigambo ebengedo belanga bilabidwa obebi wolidwa chigambiddo kubanti Kinshasa ntegeza Democratic Republic of Congo ne masobelanga evudemo omaso gwamanyi byo ku deploying ga machinery no kuweresa batamanya ngamba ku border ya Rwanda tebana byegana obula gavudo kategeza nti Kinshasa mu baluwa yayo bangedo kubelanga bantu kulanga bagamba nti ebyogeddo Rwanda nti Rwanda Congo ewagira bayekera ba FDLR Militia Group bigambiddo kubanti byonna bya munafe omutali nsana kamo na kedagala abanya Rwanda bano bamaze mbanga eriwera nga bataganjula eggwanga la fe okulyonoona n'okulabika nti munnaffe batambula baserengete bambuka n'okunyagula buli kantu konna munda muggwanga la fe n'okuwagira batamanya ngamba abakabinja ka M23 ensonga zonna Congo egamba nti tebazza kuzikkiriza bagenda kubeera nga beerwanako era ng'ebinaddako munnaffe abatuuze bebana bimanya nga basiba engugu zaabwe okudduka okutambula okugenda abatuliza mukongero kwanukula abasajja ba government egwanga eribanyidwanga eradi Rwanda nga yanukula abasajja ba Rwanda chigambiddo kubanti abanya Rwanda bano bagena maso nokubiranga bekuwasanga bagamanti waliwo akabinja kabatujo aka FDLR akagambiddo kubanti kanombuke bawenja mu Northern Kivu ebigambiddo kubanti byabwe wosa erebena byabulimba obuwedde emirimu tuliza mchiwandika chivanyuma chongedo pilanga chirenge duanga chivamo masekati chibuka chigali munda mugwanga la Rwanda chongedo kuchegera kumachakuno Rwanda elabi kante jope nulupapula neba wandika angaba gambante ebyo gedua nebi ulidua nebi ogilambi dokumanti mikolo mkasela kano machigambi dokumanti abasajja ba DR Congo bate kate kabwamfu na bampi okujokole fujo kutakali ya Rwanda chitukenda pilanga tunabiganya nakamo na kedagala ela chigambi dokumanti abanya Rwanda ama jega wego na kuboda gali kwa hihalati kwete kate kerembera yona egambi dokumanti Rwanda inzo bera eyo bunkenke inzo kutabangula egwanga eria Rwanda abatuliza mukunonyereza okwa banafe aba European Union kibina kya mawanga magate obwetengera de ba government egwanga la America bonna bachagena maso nokubira nga balumiriza Paul Kagame akulembere egwanga lino okubere mabega okuvujirira batamanya ngamba abafanagana ko bwe bati batamanya ngamba bano bagambiddo kubanti bakomyawo aba M23 batambulidwa mu na majiga government ya Rwanda omuli ebyambalo omuli engato emidimu ejemundo bene bena Rwanda esigadde yo alipota zonna ezidi kumeza zongedde kulumiza Paul Kagame ne basajja be okulabika nti bakweka n'okuvujjirira abaseddekezi bano abakabenja ka M23 zanga tugena musimu yo obeko chotesa ku nsonga ezigambiddwa kuba nti munnaffe zongedde wisaddiwo embeera ya kalega bicya wakati wa gavumenti yeggwanga lya Rwanda ne gavumenti yeggwanga erimanyiddwa nga DR Congo mulundi guno abakongo bongedde okubeera nga bafunya nga bagamba tewali mbeera ey'okubazingira mu ttooke ey'okubafunyafunya okubayitako munnaffe olugezigezi babiganye machinery group bongedde okubeera nga baziyungula akuva mu maserengeta wano kuli wantu wonna bagamba kiba nti kyakulumbagana Rwanda abakongo bongedde okwesoma naffe tujja kubeera nga tubalumbagana embeera ya bongo.